Bannamagye okuva mu ggye lya UPDF bakedde kunganira kamwokya kwa Cash Avenue okukwasibwa omulambo gwa munnaabwe Julius Oketta mu butongole. Bannamagye abali ku ddaala lya Brigade ya General be basoose okugukubako erisa evvannyuma n'oluvannyuma bengana nga bakulembeddwamu nnamwandu nabo ne bakkiriza okugutunulako. Oluvannyuma omubiri gw'omugenzi bakukwasizza aba A+ abakututte ku mmotoka ya UPDF eguvuze okuguleta mu Paalamenti. Ku Paalamenti gutuusiddwayo ku ssaawa 3:00 era nga gwaniziddwa myuka Speaker Jacob Olanya n'omyuka wa Katikkiro asooka Gen.Moses Ali n'ababaka abalala bangi. Oluvannyuma omulambo guyingiziddwa Paalamenti ababaka okusobola okukubako erisa evvannyuma. Omumyuka wa Speaker Jacob Olanya yasoose okugukubako erisa evvannyuma n'oluvannyuma ababaka ba Paalamenti ne bannamagye ne baddako nga mu kiseera kino kyennyini n'omumyuka wa President Edward Kiwanuka II w'atuukidde. Bakira buli amala okulaba ku mubiri gw'omugenzi ng'agenda wali namwandu ne bamulekwa okubakubagiza. Ku ssaawa 8 Paalamenti ng'ekubirizibwa myuka Speaker Jacob Olanya egenda kutuula okusima emirimu gy'omugenzi ng'ono yaliko mubaka munnaabwe mu Paalamenti ey'omwenda. Omugenzi yafa ku lunaku olw'omukaaga oluvannyuma lw'okutawanyizibwa ekirwadde ky'omutima. Julius Kafuluma, Obedi Rutale ne Rachel Nakasi be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.